wado inakomaliza ngende wano bichaso omuchano esonge ndala ekwatagana na nechino ekyokunonyeza parliament nti abachikola twetaga ngabo nayo gende twetaga okufuna kivemu ekikwaga kivemu bulungi kireme kubera nti masa ochongera okulwanyisibwa mumbere fanna bwekyo naffe kenyini nyini abakulembeze kwa ekintu kino bwe kivaayo era kimaliza muffe nga abakaba parliament olaba n'ebirala bimalira muffe naye ate ekitukwatako naye mu Uganda wano tulina ekizibu ekyabakulembeze abafuusa ennyo bakazanyiikirizi ebyobufuzi bya Uganda bina obembeera eno eyajjanga omanyi waliwo omulembe we twatuuka ne tufuna bannakatemba mu byobufuzi bannakatemba ate bo ojja n'obasanga nga bategedde era kyovola nze nyina ababaka benneebaza tulina ababaka nga boolaba Hilary Kiyaga Hildamani nga boolaba Geoffrey Rutaya nga baava mu arti oyo naye ate n'obalaba bo nga baawudde nti twava eri ne tuyingira eno naye ate tulinamu embeera y'abantu abajja mu byobufuzi ate ne balowooza nti omulembe guno abantu abali mu arti gubayambye nnyo okututumuka ate bo ne balowooza nti ate kati bo kye balina okukola ki okuddamu kakati ne tutandika okutunuulira ensonga mu bintu eby'olusaagiriro kati ekintu ne kivaayo ekyandibadde kitunuulirwa mu bwerufu mu bwenkanya abantu ne bakiteeka mu butesiki katemba abaka ba parliament bangi nga kyekyo nembe akabiba bino byennyini byetuliko kabiba byennyini bino bya parliament byetuliko omuntu akwata ensonga n'agitunulako ngeze bweti bw'amala ogitunulako n'abulwako omulundi n'ogumu ogwanalyzing ensonga nga bw'ekoze eki ensonga nga bw'ezze na kugana kyetabulesi kino bano bakola bati bino bakola bwe bati nze nina akantu kenneewuunyiza musemba nako neewuunyiza waliwo akafulumidde eggulo ku social media nga balaga ababaka ababadde baatambula eŋŋendo ababaka abaatambula eŋŋendo nga ku lunaku olukwabaddeko oweekitiibwa Mpuuga ng'agenze Nairobi ekyalimu ku byasinze okunyumira nga waliwo munne gwe yatambula naye olunaku lwe lumu era ne lwe baddayo kuba bonna baali ku commission baali bagenze ku benchmarking naye nga ekyono kyokka kyokka kyekikoze eki kyekivuddeyo kakati bw'obanga okola okunoonyereza twetaaga obwenkanya mu nsonga zino naye obwenkanya mu nsonga zino ate naffe abafunye ebintu ebifaananako bwetyo ne tafuka bufuusi baki bakazanyiikirizi ono bukyasa omukyano asimba wawo ono bujuliet ono bukyasa omukyano omwoleso gwa paalamenti yayanikiddwa bakubagana n'ebigenda maaso bino bitwalawa mukulu busuulwa katonda w'amaanyi katonda wa kisa amen